Kakati mujje muwulirize bino. Kadaama ali lubuto mu nnyumba ya boosi we, olubuto lukuze. Boosi we yamusiba n'amugamba ntagenda mukkiriza kudda Uganda na lubuto luno. Alina kusooka kumala kuzaala mwana ono alyoka alaba omwana ono waani, omwana we Uganda oba omwana wa baba. Mukitegeera ekintu ekyo? Kadaama ono ye agamba nti olubuto yava nalwo e Uganda, yava nalwo e Uganda, wabula ye mama tayagala kumanya, tayagala kubiwuliriza. Yamusiba n'amugamba sigenda kukuta mpaka ng'omwana ono amaze okuzaalibwa. Omwana ono bw'amala okuzaalibwa ne ndyoka nkakasa ddala kituufu omwana waani, nga ndyoka nkuta ogenda. Nga nkuta ogenda. Kadaama ono alabika yasooka ndowooza we yali asibula boyfriend we ng'ava e Uganda, basooka ne beegatta mu nsonga z'omukwano. Mu kwegatta ndaba ndowooza yafuna olubuto mu butanwa, era yalinnya ennyonyi ng'alina olubuto olwo, ye bw'atyo bw'agamba olubuto yalujja Uganda. Naye ye mama agamba ebyo byonna byonna tayagala kumanya, tayagala biwulira. Ayagala Kadaama ono asooka azaala omwana ono, bw'amaliriza okuzaala ono n'amulaba nti ddala kituufu omwana si we Saudi, ng'alyoka amuta. Bw'aba we Uganda it's okay, wabula omwana ono kasita abanga we Saudi bigenda kuba biralamu, bigenda kuba biralamu. Essaawa zino musibe kati mwe mwenna abagenda okulinnya ennyonyi ne musooka ne mweyagalako ko n'abaagalwa bammwe, mukitegeere nti essaawa yonna yonna okola ensobi n'osoba. Njagala nsooke nkutuuseeko vidiyo eno, nkusaba ogimpereka like etambule tuke ku buli muntu. Vidiyo yiyo. Bintu by'okwegadanga nga wabulayo ensaawa mbala okulinnya ennyonyi mubirekeraawo. Byangenda kusiibula ku gundi ddakiika, eddakiika ejja kufuukira akabasa. Kadaama munnaffe essaawa eno musibe, ali mu nnyumba bwe bamusibira, mukama we yamugamba amala kuzaala alabe omwana waani okumuta. Wulira omugugu gwe weetaddeko, naye nga ye omuwala akakasa olubuto lwava Uganda. Ate family ekibi kye yakola teyamutwala ku medical, kubanga si buli family ntejja kukozaayo ku medical kuwandaga muntu. Family ezimu ziyina abanene, okiwulira, baweereza bikwatako nga bafulumya ndaga muntu, tebaddayo ku medical. Kadaama yajja n'olubuto nga tamanyi kwegadanga last minute, joy ya last minute ngambi. Kati temufuukidde akabasa, tumulinze kati tuwulire mukama we kyazzaako, naye ng'omukazi yagambye amala kuzaala alabe omwana waani. Naye omanyi gwe ekintu kukola ng'oli lubuto. Kadaama kakati nno byebyo olubuto lukuze, olubuto essaawa yonna Kadaama asuulirira kuzaala. Okusinziira ku Kadaama, yagamba bwe yali ava e Uganda yeeyagalako ko ne boyfriend we akasuubuluzo, kye bayita akasuubuluzo. Nga wona bosiibula omuntu omugamba mwana kandyeko akasuubuluzo okunsiibula, akak'okusiibula baakeeyagaliramuko ak'okusiibula, wabula ne beerabira nti ono omwana ayinza okusoba. Kati Kadaama ono n'alinnya ennyonyi n'ajja Saudi Arabia. Ate mu kutuuka e Saudi Arabia, family gye yatuukiramu okukoleramu tebaasobola kumutwala ku medical kumukebeza, kubanga obwo osanga singa baamutwala ku medical mu wiiki ng'emu weeks 2 bandibadde basobola okukizuula nti Kadaama ono ali lubuto. Kadaama olubuto lukula luweza emyezi ndowooza nga2 kugumu kitundu awo. Atandika okudevelopinga ebintu ng'eby'omuntu ali olubuto. Jjukira abakazi bano be babeera ku bakadaama. Mukazi ndowooza atandika okumulaba, Kadaama mugamba ndi lubuto. Kati ndowooza mama bw'akitegeera nti Kadaama ono ali lubuto, mama yatandika okufuna senses. Nagamba ono Kadaama ali lubuto, kwe kumubuuza olubuto lwani. Kadaama n'amugamba olubuto luno ndabika najja nalwo, nava nalwo e Uganda.
mama yagaana okubikkiriza, yagaana okubiwulira. Mama yatabuka butabusi. Mama kwe kukwata Kadama n'asooka n'amuggyako buli kimu n'amusibira ewaka. N'amugamba njagala ombuulire nannyini lubuto omutuufu. Kadama n'amugamba olubuto n'ajja nalwo okuva e Uganda. Kati mandooza mama kye yafuna mu ndowooza ye nti baba ayinza okuba yeeryamukko ne Kadama ono. Kyekyagira mu ndowooza ya mama. Ate ng'ekyo kiri nnomo. Kubanga ne wano e Uganda obwoleeta omukozi ewaka n'okera ku makya ng'omukozi oyo ali lubuto n'omubuuza olubuto olwo walugjawa ng'omukozi omaze naye emyezi ng'ebiri ku esatu n'agiraagira bw'ati osobola okusuubiza n'ogamba naye bawange ayinza okuba nga yagiramukko oba omukozi byaŋŋamba bituufu n'omulekera awo. Kati engeri bali gye bali eri e Saudi Arabia balina kukakasa omwana Kadama gwalina okuzaala bw'afaanana. Kadama ono bw'azaala omwana nga Mufirisuuti kaba kaweddemu. Singa azaala omwana nga Mufirisuuti kaba kaweddemu. Ebyo bigenda bba bibi. Bigenda bba bibi. Wabula bw'azaala omwana nga Munnayuganda automatically aba akomawo Uganda. N'omwana we ndowooza kuba omwana abeera mu Munnayuganda. Kimanyi ndowooza Kadama tebayinza kumugaana kukomawo na mwana. Singa omwana oyo aba wa Munnayuganda ng'olubuto lw'eno Uganda. So kati ebyo bye biriwo. Nenga ki ekyaleeta ekyo? Kasuubuluzo kali akansiibula omwagalwa wange. Ke kaleese kazaala bulwa ono yenna. Bamuganye okudda e Uganda mpaka ng'amaze okuzaala. Okudda e Uganda amaliriza kuzaala, bw'amala okuzaala nga balyoka bamuta nga bamusiibula. Waba n'amusiibula mu bulungi ayiddolo naye kati essaawa zino mukwate muwambe. Ali lubuto nga bw'olulaba awo bw'atyo bw'ali. Olubuto olulaka luli myezi ndowooza nga 6. Luli myezi nga 6 awo 5 plus. Asuulirira kuzaala. Katumusabire, katumuteeke mu ssaala tumusabire, Katonda asobola okuba nti ate amuvvuunula obuwonvu n'obuga buno bwalimu kuba si kyangu kuno kugezesebwa. Naye bw'obanga Kadama kyayogera kituufu olubuto luno yava nalwo e Uganda, bajja kumuleka era ajja kukomawo ne Uganda ng'ali seefu ng'ali bulungi. Kitegeera? Naye nga mwenna abagenda otambula mulekerawo okulya akasuubuluzo n'abaagalwa bammwe. Bwe muba temusobola kukozesa protections ebyokwesiibula mu ngeri y'omukwano mubiveeko mubiteere ddala. Mubyesonyewe. Bifiiriza ggwe nga ggwe omuwala. Gwe bifiiriza ggwe omuwala kubanga omulenzi si yagenda ogenda ebweru. Era agenda sigala eno e Uganda. Ate olusingira yeeyagala n'abantu abalala. So gwe ofiirizibwa kubanga obulamu bw'okolerera bwe botokolerera mulenzi. Ekikujja e Uganda kigenda kufa togge. Katono Kadama sikiwa nti oba nze ndaba nga akomye kubanga olubuto ogana okulufuna ng'oli Uganda ate n'olufuna ng'oli ku mulimu. Anyway, teyakyagala naye katumusabire tumuteeke mu ssaala. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli njagala okwebaza mwenna abagyekuumirako, abasubscribing, abaliking, abasharing nammwe abakomenting. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Eno y'ensibuko y'amawulire ey'amazima n'obwenkanya w'ogasanga wokka agataliimu kufeekinga. Mbagala nnyo mwenna. Stay blessed. Peace and love.